Mujora kande vio muliro banga dona lingira nsisengu yambi Umuagazi wechi bukotu sawa Mukwano gwa kulika yonyo mkumu lako kukutono tono kansuleko kuhisiza bulungi Elana fekutisiza bulungi Metu gama timo muna gwebale kubanga uche kumide kulikuwa TV programu omulimi no mulunzi Ngabuli jonti evina ura sande esawa kuminabili paka esawe mu yaka ungezi Ate munange mubanga walio mukwano gogo kumide kukasimu na gama anti Ata sobo dide kujira volu alero chitegeza chinti Nita kusawa nya ezo kumatia paka kusawa tano ezo kumatia tujja kuba tusobola munango kubanga ogiraba bulungi nga tujikuddiramu nga tukyagenda maaso twegatiddwako omukulu omusawo nsubuga ate naye twagala atuyise mu kanyomero kaffe kano ke tutandise essaawa zino zennyini oba eddakika zino zennyini paka ate naye we tunamuwumulira atunyonnyole obukugu ye wano we tuli ye wa bulina ssebo omukulu nsubuga nsaba otubulize kubali kuliko TV obabuzeeko era ssebo tulabike nga tugenda maaso ne programu yaffe Abali kuliko TV nsanyise okubeera nammwe era nga nzize okwongera okubatangazaamu ku wakisa kw'embizi n'okuzaala kwayo. Mpoza amannya nze Nsubuga Eliya omusawo w'ebisolo. Mukulu Eliya, embizi ewakira mu bbanga ki? Myaka, myezi ewakira mu bbanga ki? Embizi etandika okusala kyekisooka nga tennawaka. Etandika okusala myezi mukaaga. Embizi yangu myezi mukaaga betandise okusala. Waliwo okusala n'okuwaka enjawulo. Bya njawulo. Okusala kwe kuba nti yetuuse okuwaka. Okay. Kwaita okusala. Okay. So ndozo mulabi wafali kuliko TV ebigambo ebyabi abifunye bulungi. Okusala kwe kubanga etuuse okuwaka. Saata mubalowooza nti okutuuka okuwaka Ndiwe, wachila babadawa abantu basinga bakigatta tebakyawula kakati okusala ebe tuse okuwaka ekyo kibeerawo ku mubbanga ki ekyo kuba okutuuka okusala kati okusala kye kye nkugambye eky'emyezi omukaaga myezi mukaaga ne tugamba embizi we besaza omundu ogusooka osooka n'ogireka olumwe ebe ekyali into nga tennafuna maanyi gawanirira olungi lubuto tugamba linda ennaku 18 kwabiri mu bintu kijja okuyita ijja kudda mwesale awo taniko jjuwa ennume kwegamba eringa omuntu nti baweza emyaka 18 batuse okuzaala naye ate talina kuzaaliraawo otyo onte onfunye bulungi kakati abamu bagamba nti bwesala omusawo bande bakiyita negugiyitako nti esobola okusaata wala ate kati gwoŋŋamba nti ate njirekeyo ennaku endala kati namanya nti watayo ngaesaata wadde tekyobola kusaata wala ng'ogirese eba ekyali nto naye ate kyebalina okumanya nti ensolo yaffe eno bagiraba batya nti esaze era okusala kyeki ekyo kikulu banyonyola abali kuliko TV bamanyi abali kuliko TV mufunye omukisa guno kitegeera kakati ensolo yaffe eno okusala kintu kikulu nnyo abantu bangi tulunda bulungi embizi yange tesala embizi yange tewaka naye tumanyi esaze tomanyi ddiru esaze ndabira ku ki nti embizi yange esaze era yeetaaga ennume kikulu nnyo ekyo akabonero akasooka embizi eno wali weefukira wazimba kyekisinga okulaga wazimba ne wamyuka olw'okuba omusaayi mu sisitimu eri ey'obuzaale gutambula nga homoni zitambulirawo nga jagala okuwanirira omwana tobaa wazimba ne wamyuka akabonero akala ketulabirako embizi yo bw'olaba ng'olabye sayini naye nga olaba tekivuddeyo bulungi kukyokola ki kukyoyagala okutegeya ddala gikwateko waggulu bw'ogikwateko waggulu n'oginyigiriza bw'oti ku mugongo ojja kulaba ng'eyimiridde bweneyimirira gye tuyita standing heat bulimu olufuutifuuti nti eyimiridde eyagala ki eyagala nsajja n'ekirala esobola okutandika bwe ziba nga ziri bbiri erinnya waggulu waginnaayo tuyita riding otandika okuwalampa ginnewaayo ng'ennume ekyo nakyo weekengere eyinza okubula appetite naye banga tekyagala kulya mmere embizi eno lwaki teridde mmere ogenda okuba terina musujja ogenda okukebera then okukebera emabega eryeti ezimbye otyo awo ng'omanya ndi yeetaaga ennume obubonero bukulu nnyo era omulunzi tugamba nti lwoteekayo emmere ku mbizi yo ng'ewezeza emyezi mukaaga kudda waggulu genda okole ki gicekinge kutoteekayo buteesi mmere gitunuulire etuuse
gitunuulire awo tugenda okutambula mu budde nokuwunda tokufunamu ngate buli kimu kiri mu budde kati mukulu nsubuga otuyisizaamu omulunzi waffe ebyo byonna abigoberedde amaze okukakasa nti kituufu yeetaaga ki nnume kati ki ekiddako awo ennume ngireese ntya otyo kakati omuntu kakasa nti nne ensolo yaffe eno yeetaaga kati ennume esaze tugamba lwetaaga ennume yeetaaga okufuna olubuto kati bwebe esoose omusalo ogusooka tuguyiseeko ogiwadde ennaku ziri meka 18 kati nazo zezo kati bwe tuli ku nnaku 18 ziri zojongeddemu ki ekiddako awo ngitwala ngindeeta bulesi nnume nkoze ntya njeetisse ntya awo gitwa okufuna ennume kakati olwo ensonga ziri bbiri ennume eyinza okuba teriiwo naye yembizi yetuse okufuna ennume naawe wenyini oyagala efuna ennume ofunemu obwana ogaze faamu olabe ekiddako esobola okufuna ennume bwoba ogiyina ku faamu wano kati nga wetuli tyennume kweri ne bw'oba ng'ennume kweri naye ng'ate oyagala kukyusaamu mu lubyo waliwo enkola endala yetuyise artificial insemination awo kakati ate onkutte offside kakati ate tulina olinga ate antwala kukuwaku kulala system endala ennume kweri kati ongamba nti ate nedda njagala kukyusaamu kafuna ku lulyo olulala olutali luno luli kufaamu nkoze ntyawo artificial insemination kutuyita okuwakisa bibadde munte ate kati ne mumbizi bituuse embizi byatuuka dda bannange tugende mu maaso nyu byatuwulira awamu ati embizio yeetaaga oku ensajja ne bwoba ogirina oyagala kukyusaamu togirina oyagala kuwakisa okuba bukubi essimu ng'okubira musawo nga musawo nzija nga nzija n'amazzi gange nga tuwakisa ensolo yaffe ng'ezaala baana nga teweetaaza ennume togijjeewo toera kyokoze nkoze zize n'amazzi kati eyo sisitimu mpya erabika yaakajja abalabi abali ku Record TV sisitimu ate kati ono gyatubuulira mpya nnyo eri obadde oleeta ennume obadde oleeta ennume wano oba eno gyotwala kibadde kityawo kiri kitya kweri enkadde kisinziira nkolaganja okolaganya waliwo oli ayina ennume ye ng'agamba olina kuleetayo nkazi tevaawo ku faamu olwanagamba ennume yange osobola ogitambuza byonna bisoboka bibadde bikoletugenda kusisetukamu katono nyo ku kano bajajjaffe bagamba bwe mantwala embizi enkazi ku nnume sibuuza otambula mukungujjo n'embiziyo paka n'okudda bwetutyo kakodyo kyakalyako ako njagadde kukayisawo mu bufunze nnyo kiri kiti ekyo kituufu nti bwe naabuuza tojja kuwaka owaayi ekyo yagenda kyala naye sikitegeera ali kulikoye tivi ako kalombolombo kabajjajjaffe buuza jjajja akulya wakikuddiremu kati tugende ku eno sisitimu yaffe empya enkutte nnyo omubabiro kuba eri nyangu nnyo tugimanyi tibaleeta ennume neekola ki neesobola eno okufuna olubuto kakati eno omusawo ono bw'ajja akola ki omusawo bw'ajja olina okukuba essimu ekisiko obutuufu omusalo ogulabye ddi ddi olina okukuba essimu ekya kino mu budde kuba essimu mu budde omusawo amanyi ddi walina okutuukirao ku faamu awakise ensolo atuuka n'agiraba nti omusalo kweguli nga gisavingirawo kituufu ewaka ku makya kwokka ensolo ewaka obudde bwonna ssebo tebiriyo ku makya kwokka naki katulaki batugamba erina kuwaka ku makya kwokka oba lweggulo ezo ensonga mukama katonda yeyazikola ate twazisanga naye ensonga yaffe nze nkugamba nze okusa kwe nasoma okw'embizi n'obukugu bwe nnina saawa yonna ngiwakisa newakirawo kati atuuse ku faamu atandikirawo omusawo waffe omusawo olutuuka ku faamu wati ng'akebiransoo ddala omusawo kweguli nga tujjayo bikola nga tugiwakisa era omusawo ajja kujja n'omukebe bwe guti omukebe guno eno ng'agenda okugema omwana otyo ndabalawe bakwata amazzi gaffe mu temperature zaago
Nebyo mwibili vya temperature. Obado gamba choza tituwala vichichi. Bandanga aliku likuwa TV wata geleze nyaku gambia temperature kukakuru. Oh, tiyo. Olia inzo kule tena mchi, mchi mboxe ye chikevi. Nge vintu vya abu gumieda. Oh, tiyo. Kahakati? Boxi ya feriweti. E, ya plastiki. Oh, tiyo. Kati kumobu nyogovu. Kumobu nyogovu. Oh, tiyo. Atuja mbikola vya febi nene. Tujita kaseta. Kaseta. E. Tujita kaseta jetukoze saa. Okoteka hama ziga fe. Monsolo. Okay. E. Ela tujita mbikola. Oh, tiyo. Orijila. Atuja hama ziga fe. Gabi na muka chupa angabu ye kati. E. E. Bwe kati. Oh, tiyo. Kaya muka chupa angabu ye kati. Kanoko na kagenda mwemobo ya uzaka. Kaba kalamba miri chukumi chonanchi tekamu. Yee. Chonanchi tekamu nefu na haba na bono. Kati tugende mpula, njagala nyali kulikodi TV. Ya gale nyoba ama nyinyi chintu chino. Kakati wembanga nkoze seza nume. Mbadabu kaka fuchi, inte nume elie wezeza miri zizi ne chukumi. Esongolo ziweza nesu samu, obate wali wa posibilito kumati teziweze chibachitia. Ate nume yesoro ziweza nesu samu. Efe, tuweza ekimala tetuonuona. Temudibuda. Okay. Efe, joko wakila kone kumigaso jachi na echendu. Chikumi chechiri wano. Chikumi chechiri wano. Kati chikumi chechiri wano. Nusubira mogu wana bumeka. Lukumi, chikumi, bumeka. Abana basi nzira kumisoro ya fejetu wa kisiza. Bweba nene, bweba wengi. Kisiza we nene, ndisa na mabere gayo geina. Nyuanto zeina. Chogamba. Kizibu eina nyuanto kumi na bibiri kuzala wana kumi na wata. Katate wale inzo kwa nyuanto musamvu. Nyuanto ziba zenka na. Ziba kumi na bibiri. Ni standard ya muka maji ya zitone. Standard. Walone zirine kumi. Nga zina tano, side ne side tano. Side ziba bibiri. Kakati wembangi ndo gule mbizi. Nina kutunulira nyuanto elina nyingi zijembangula uva. Echo chikuru nyo. Bofuna ofuna buridi yayo nomya ni nywanto zerine webe ni nywanto nyingi mbize ni nywanto 14 ezala bana banyi ina possibility yokuzala bana banyi ofisinya ku yenyine nywanto 10 ejo kitofu era no bwangu bwampamvu mukono kwangali ku record TV obo nabu nyomule tubiyita mu oyingire mu system eno ngabuli kimo chuke kusetugene maso era fetu kuletera buridi joyagala. Okay. Kwa huko visumu, ebu chiki solutions, ebintu yonana ebiwa nga vitelede. Kakati obere yungo gamba, nina kambra, ninja gara ku large white. Na ude large white ya kola buru unji. Tujia kufuna large white. Mwamazi gana? Ne tujia ntuji kusavi, nga nwa ngofunya large white kufamu yo. Ate nochusamu. Okay. We. Kakati, njirese mbizi yangili nogu wana, ogambi kumina mwumeka? Kumina mwuna? Kumina mwuna. Kumina mwuna. Kakati zinechu kumi, insobolo esobolo kuzala abane 18 nga amazigano gemukoziseza esobolo kubaza yadala nokusukkawo vao gari mwechirisa techisuka kumabere kumanyanga kugundi kuli tole chirisa chisuka ne ndi amazigano ene ndi byabite tukekera tukebera amazi negaita mu bwago okay yebera lab system tino tukajja kumwe tukatwala mu lab tukebera entambula yako ndobulamu galigatia tigajja kusobola okay kyechenja ulo AI kyerina ku mbizi endacho fala bati mbizi ezimu bazitwala ne bagamba mbizi tibajitwala ko mbizi ya gundi ha ibajitwala tejja kuwaka Nchitutuga mazun, chaina variable spams. Chaina inkwaso za azo. Nga bantu edangu vali na. Taisobola kuwakisa. Okay. Chichenjo AI, tumala kebili inkwaso zino zisovoka. Zitambula vulu unji mula abu. Nituzileta, nituzitekamu. Kugambuwa kushuwa diri unti. Chenja gade kwenu. Yalame kubwa kushuwa diri watu kusinga kwa tute kunume. Nyinzo kutuwa la kunume nga yobu eto. Temala akonge ndegela ina kuzino buwe gamba. Umusaro wa watu kutai minze urunje. Simo wajukubye mubude. Tuwela ku 99%. 99%. Yes. Enesonga vandangi. Umulabi ya liku record TV. Ate esawa zino nandigena ni mutakono. Kukubwa ku 99%. Chota manyu kweli. Inti wabachi tuuse. Katia chitakeza msoburo kulaba embizi enume. Nga nchilaba chinine buwe chitio. Nenga tetigena kutusa 99%. Chisoboka. Chisoboka. Okay.
kati ataya genze neno kitegeza mbako 99% tingenda kufuna abana wachi abataka wansi wabana 10 sibe kiri bo kiri remi gasomenge nyo igeno system igisengere kakati tugene maso tunyonyoke bulungi kati atuse ebikola bya fabi jeyo aha awoche chidako nemiruziza fezizi no nazaze koze echi azikoze seza kati tubulire omuluza ali kuliko TV chichawe kyali nokole nyo kongera kujirisa chichi omaze okukozesa technology wa phone kati technology twa kumazo mukozesa tuba tuino okudamu okubale nako 18 kasaziitawo ngateze mu kusala awatuma ya tuli kwonkoshuwe mbizi ya fekoze chi wabuto mwerudi kati natujirisa bulungi na kujirabirira bulungi mubudde mubudde tujirisa ebyokulya mubudde n'amazzi mubudde kye kikulu ekiri awo mukwano gwange ali ku Record TV tugenze leero mpola twagala tumaleyo embizi okuva ku epaka tuzedi leero tugenda mpola tubala omusawo tumubuuza ebibuuzo bingi naye maama naye yayita ebibuuzo afuba okulaba ng'abiddamu talina kyatanabakuddamu ate ng'abiddamu bulungi ng'olaba kyaddamu akijja ku ntobo ya mutima gwe ate ng'olaba kikakafu nnyo ddala kakati mukwano gwange tugenda kumulamu katono nnyo tukyaline mukulu nsubuga tetugenda kumuta paka nga tumaze okulaba ng'embizi yaffe eno emaze okuzaala so wumulamu katono nnyo ku lwendo lw'amazzi tukomawo.